Sam Kizito ng'abadde yakazibwako erya Kalizima Mateeka nga lino abadde alikozesa mu kuyimba, kigambibwa nti yakubwa essasi mu kifuba eryamuggya mu bulamu ku lw'omukaaga lwa wiiki ewedde Jinja. Okufa kwa Kizito twakutegeeredde ku kibanja ky'omuntu omu ku Twitter okwabadde obubaka obulumiriza poliisi okubeera ng'eriko kyemanyi kukuttibwa kwe. Tuzudde nti Kizito abadde abeera mu maka gano agasangibwa e Nansana mu West Zone era nga tusanze ab'enganda ze bakyali mu kiyongobero ky'okufa kw'omuntu waabwe. Bano okufa kw'omuntu waabwe bakuteeka ku poliisi. Yasoose negamba ffe tetulina yakubiddwako ssasi n'omuntu akutte bakwate abasajja 2 n'abakazi 3. Kati omusajja wa mochari yeyandabye nakwatibwamuko ekisa n'agamba nti omuwala omuto omusajja wo gwe basse naye muto wamma gyali mu mochari bamukubye essasi ne limufulumiramu mu kifuba. Naye ndaba nti yafiiridde bwemage bw'aba yamenya amateeka yes nti kafi etandika ssaawa 3 naye ate bamutidde waasula ssaawa 3 n'eddakiika 2 olw'ensonga omusirikale yali akuuma security ze naliwo nga akola statement ng'agamba yawulira essasi essaawa 3 n'eddakiika 2. Poliisi ekkiriza ng'omugenzi bwe yattibwa oluvannyuma lw'okukuba essasi wabula ng'etegeezezza nga bw'ekyanoonyereza kwani yali mukuba. Kubanga ssaawa zino tewaliwo information yonna gye bayinza okuba nti bafuna okuva ku poliisi paka nga poliisi ekoze okunoonyereza n'efaayo n'obujulizi obuyinza okulumika omuntu nti ono yakola ekikolwa kino. Mariam Namatovu abadde mukyala wa Kizito agamba nti omugenzi yalina ssente enkalu mu kiseera we yakubirwa essasi wabula nga tezimanyiddwa mayitire. Nangamba emmali ekyaliwo naye nina emitwalo 85. Tulina mukwano gwaffe omulwadde n'agamba ngenda musindikirako emitwalo 2 nawe nkusindikira ez'okukozesa enkyokero ogende mu wino laba oba ofuna emisubi. Yazemu okunkubira ngambe nti nosobola bulungi ng'essimu gye bankubirako ngamba mamukubye amasasi afudde. Tewali bukakafu bugamba nti omuntu ono yalina siringisi emitwalo 9. Manyi oba aboogera bwe bato balinayo obujulizi bajje batuyambeko kubanga mulimu guno gw'okunoonyereza kyetaagisa poliisi okubanga eyambagana n'abantu ba bulijjo okugyayo amazima. Ab'enganda za Kizito balumiriza nti waliwo n'omusirikale amanyi ku nfa y'omugenzi era nga ye yabakubira essimu ebabikira omuntu waabwe nga kwono poliisi kwe yanditandikidde okunoonyereza kwayo. Abasirikale balina kye bamanyi kubanga toyinza kujja n'okwata omulambo n'oguggyamu essimu n'otambula n'ogulekawo awo nga tolina ky'omanyi. Yagala bwenkanya kubanga sina nange bwengenda kulabirira abaana abo. Yagala bwenkanya eri bba wange. Tutwagera mu ofisi ya CID naye nga CID information gyayogera ndala okitegera naye nga n'abasirikale bennyini tubabuuza nabo bamanyi kirala tezikwatagana. Bwonna omuyimbi wonna wooli tukusaba busabi ojja okole ki oyambe tuyambe Mariam ku lwa muganda waffe alesa akoze emaali eno ey'amabulooka abadde agenda goocha abadde alina pulaani ze ng'omuntu yenna eyeezimba okitegeera. So mbadde nsaba tukole kyonna ekisoboka bwe kiba kyakwokya matafaali gano tugooche. Kizito alese abaana 2 nga mu kiseera kino Namatovu yasobeddwa dda ku ngeri gy'agenda okubalabiriramu. Gerard Luyima, NTV Akawungeezi.